Obango yagala kwiga kumanyi Queen Mix Farm kyekintu kyaffe Queen Mix Farm bano batulambuza mu ggwanga lyaffe Queen Mix Farm babayita mu by'obulimi byaffe Queen Mix Farm bano balunda n'embuzi obumyu. Amanya gange nze Lubega Magembe Tone. Mabega waffe nga we mulaba tulina emizinga gy'enjuki ate tulina n'emmwanyi. Emmwanyi zino zikwatagana zitya n'enjuki? Tulokka liro oyongera okumanya kiki ekiddako, tukuyambye tutya. Enjuki kiwuka, tosobola kubeerawo nga tolina njuki, tosobola kulima mmwanyi nga tolina njuki. Era enjuki yetuyambako emmere yonna gye tulima ne gye tulina, y'ensonga lwaki tulina okubeera n'enjuki. Enjuki za mugaso munene nnyo gye tuli. Enjuki eno egenda n'egwa ku muti oguliko ekimuli, then n'eguvaako n'egenda ku muti omulala, n'egenda ku mulala kwegamba ne kiba nga kitambula okumala emiti nga 2 oba 3. Kati tuba kushuwa ddiru nti wayitawo akaseera enjuki eno mwemaze okutambula ku muti n'emiti n'egenda ku bimuli ebyenjawulo, nti emmwanyi zaffe mu myezi nga 9 zijja kuba zimaze okufuuka ki? Emmwanyi. Omulimi ali eyo muli munda weebuuza neetaaga ki okuba nga mbeera n'enjuki? Weetaaga bino wammanga, weetaaga structure. Kitegeeza nti zimba ekiyumba kyo nga wookiraba emabega wano, ekiyumba kibeere nga kiri bulungi, osereke bulungi nnyo n'amabaati. Oba tolina amabaati osobola okukozesa essubi, kuba n'essubi nalyo lisobola okuziyiza amazzi ago obutatuuka ku mizinga gya njuki. Kati munda mu kiyumba teekamu emizinga gyo, ogiteekemu bulungi nnyo, then osobola okuba nga osobola okukuuma enjuki zo bulungi. Waliyo omuntu ali yagamba muno nze nja kusobola okuba n'omuzinga gumu. Osobola okuba nga olinayo omuti naye nga gulina ekisiikirize, kwata omuzinga gwogo gumu. Emizinga gyaffe gino egya bulijjo egiri loko, teekamu omuzinga gwo guteeke mu kisiikirize awo mu muti, naye gusobola okukuyambako okubeera n'enjuki. Ekiyumba kino olina kizimbawa oba olina kiteekawa? Wandibadde okiteeka ewantu ewatali waka. Ntegeeza ki? Nti enjuki zino zandibadde ekiyumba nga kyesudde wansi eringa ku lusalosalo wansi, zibeereyo mu mirembe gyazo nga zikola emirimu gyazo, zireme kuba nga zirina obuzibu bwonna eri abantu, nawe okuba nga olina obuzibu gye ziri. Obadde okimanyi nti omuzinga gumu gusobola okubeeramu enjuki emitwalo nga 8? Kitegeeza nti gy'okoma okubeera n'enjuki emizinga egy'enjawulo, n'enjuki gye zikoma okukola ki? Okuyamba ate n'okwanguya emirimu gy'ekimuli n'egya faamu gyonna okugyanguya amangu, ate n'ofunamu nnyo n'okusinga ono alina omuzinga ogumu. Kitegeeza nti buli woba n'emizinga nga mingi n'enjuki ziba nnyingi ate n'emirimu gyangu. Omulimi yenna ow'emmwanyi ate nga mulunzi w'enjuki yeetaaga okulima ebimuli ebyenjawulo, kubanga emmwanyi yaffe eno gye tulima bw'ebanga ekimuli ekyo tekiriiko, enjuki zino zeetaaga okuba nti no zibeera ku bimuli bino ebyenjawulo, okuba nti no bizikuumira awo obutatambula lugendo luwanvu. Ebiseera ebisinga n'enjuki zisobola okuva ku faamu ne zigenda, n'ebimuli bino bizikuuma nga zibeerawo ku faamu paka ekimuli kiri eky'emmwanyi bwe kiddamu okuba nti no zigenda okukola ki? Okukigendako. Kati tubasaba nti mwandirimye ebimuli ebyenjawulo nga jacaranda, sunflower, n'ebimuli nga coriandria, ebimuli nga ebibeera kasooli biyamba, n'ebya muwogo, ebyo byonna bisobola okukuuma enjuki obanga obiina ku faamu yo. Mwettanire nnyo ebimuli ebyo. Omulimi yenna alima emmwanyi nga tolina njuki, nolaba nga enjuki zizze ewuwo, ziba zizzeeyo just accidentally. Kitegeeza nti ebimuli ebimu bijja kusiga nga tebifunye ki? Njuki kugendako ku kimuli, kuba gwe tolunda njuki.
kati oli alina ekimuli ng'alina n'enjuki ate ng'alima n'emmwanyi kiba kitegeeza enjuki azibeera nazo obudde bonna bonna ate ne production ye ejja kuba nga ya waggulu nnyo gwe atalina njuki production ye eba eri wansi. Omulimi w'emmwanyi ate ng'oli mulunzi wa njuki kiba kikulu nnyo kubanga olina ekidiba nga kirinaanye kumpi n'emizinga eky'amazzi nti amazzi ago ekisooka gayambako enjuki ezo okuba nti no zifiidingako ago amazzi. Ekyokubiri okukolamu omubisi. Kati buli ekidiba ekibeera nga kiri ku faamu awo kumpi n'emizinga enjuki zino ojja kuba ozisevinga okutambula olugendo oluwanvu okunoonya amazzi gali kitegeeza nti amazzi ganaaba nga weegali enjuki ezo ojja kuba ozikuumidde awo ku faamu n'okubeerawo nti oziganyulwa mu migaso egy'enjawulo. Enjuki zaffe zino ku faamu zituyamba ku screen size gye tuyita size y'empeke y'emmwanyi. Tubaamu n'empeke entono ne tubaamu n'empeke ennene gye tuyita 18. Enjuki yaffe ne tuyamba etya ku size y'empeke y'emmwanyi nti enjuki eno ejja genda ku muti oguliko ekimuli eky'empeke ennene eveeko egende ku kimuli eky'empeke entono nti mu kutambula okuva ku munene omuti guli ogw'empeke ennene n'okudda ku mpeke entono nti ejja kuba emaze okukola ki okuwanyisiganya bupoleni kitegeeza nti eri ebadde empeke size entono egenda kugenda with time nti wayiseewo ebbanga naddala season eddako empeke yegenda egejja okufuukira ddala empeke ennene ate nga ku katale gye twetaaga size eyo ennene. Enjuki eno etuyamba okwongera eddekende oba flavor mu mmwanyi zaffe tutya nti enjuki eno egenda kutambula ku bimuli ebyenjawulo bye tulina ku faamu. Kati lwejja netambula ku bimuli bye tulina nejja negenda ku mmwanyi negenda ku bino bye twasimba bye tulina ku faamu ejja ekuŋŋaanya bupoleni obwo nga wegende buteeka ku mmwanyi n'ebimuli ebirala okkakkana nga tufunye akawo ak'enjawulo ke twandiise nga flavor oba eddekende mu mmwanyi yaffe wali nga bagitesitinga. Omulimi waffe osobola okulima emmwanyi ate same time n'olunda n'enjuki. Kati emmwanyi ezo oba ozitunza at the same time otunda n'omubisi noba nga ofunye business bbiri omulundi ogwo mulundi gumu. Obadde okimanyi nti buli njuki emu esobola okucross-pollinatinga oba okuwakisa emiti 10 mu lunaku lumu. Ate era obadde okimanyi nti enjuki teyeerabira nti emizinga nayo gibanga wateekawo emizinga 20 oba 30 era enoonya omuzinga gwayo gweyina okuyingiramu gweyingiramu bweyingira muzinga ogutali gwayo ziri zigitta. Newolima emmwanyi noziwa amazzi noziwa n'ebigimusa tekimala. Emmwanyi ziba zeetaaga okubeera nti no ziba zifuna cross pollination oba kyetwandiise okuziwakisa okufunamu emmwanyi. Kitegeeza oba tolina njuki oba olimidde bwereere. Wano ku faamu yaffe Green Mixed Farm tuyigiriza okulunda enjuki tuyigiriza n'okulima emmwanyi era n'ebintu byonna ebikwatagana n'okulima tubiyigiriza ng'okuzza obujja ennimiro ez'enjawulo tubitendeka mutwettanire tubawa amagezi engeri y'okulimamu emmwanyi. Teweerabira kusubscribinga kulikinga kusharinga YouTube channel yaffe eri Coffee the Green Gold. Sigadde nze Lubega Magembe Tone manager. Chama cha mwanyi chemulinda yefe twasuze bulungi yaje so